Munange kumande nga bukya. I am Mrs. Zara. The stuff that was Kati ono ngajja mu office eya HOO amugamba munange bangambye nzije nkulabe ku nsonga zange agenda okukyuka. What? Kyamugwako nga mukwano gwe gwabadde ayisa obubi ye HOO ayina okusalawo asigala mu kampani eno oba tasigalawo awo wennyini kusinzira ku bikolwa by'omanyirawo nti n'oli mugobe wa juzi nga yeye okusalawo kwe kuli ki? Yasibira mu ofiisi ya manager nga n'amaziga gamuyitamu ng'akaaba bye yakola abimanyi. Katugirabe omwavu tafumita. Yes, okay, tokate kaliko original nga tenatandika kesooka empiseewo katono nnyo. It's me boy VJ Joske. Ogunde best friend wange ogunde. Alright, ba besties ba VJ Joske mugamba mutya kasubire nti muli bulungi. Ntwala mukisa guno obebaza obasiima byonna bye mukola. Gwa likinga, no commentinga, no sharinga, no subscribinga ku VJ Joske production. Nkugamba gwakola ekyamanyi gwasinga. Bamikwano enaku zino VJ Joske ayina muko ku musayi bestie waffe naye ate omusayi ogwo gukyabulamu. Olowooza wakyabulamu ki? Okozesa ka method ke bayita sharing o sharing bitambule bulungi. Kakati bamikwano nze bampitatuye Julian mukimanyi nti nange ndinayo channel yange bannange mbadde mbasaba mugende mu likinge mu commenting. Channel yange eriko film ne music. Channel yange bagita Atuye Julian Films Uganda. Kwegenda onyumirwe ebiri wano byebiri neeri mbagaliza ebirungi tugende mu maaso ne film. Hello. Yes, okay, wano film ne watuhaire Julian Films ate nayo waliyo films. Dega badai mugunde abalikinga mugunde best friend wange ogunde eyakajja subscribing tugunde. It's me boy VJ Joske film yafika tujolekere awatali kumala budde atali rachinede. It's me boy VJ Joske video of Mobile Device created by both you and me. Salongo, let's go. Joske. Alright, ekitundu twolekedde ate kya 10 tutandikira wennyini we twakobye kyekidirira ekisemba ku mwavu tafumita ekinejjerya kyaffe kino super. Kati munnange wano we twasembyeyo okulaba ng'ate saala z'omukyala n'omwami zakkirizamu nti Katonda ajja basobozesa naye nga w'omanyi nyinimu waataba ebikere bitemba ncu omukazi yanobye naye tusembyeyo okulaba nga bamuzza. Kati bano bazanya matatu. Naye tolaba nti ye kafulu eri gundi ye kafulu waba akutte mu Ronald Munyambabazi. Aba kafulu naye wano omukazi wa muggunda. Kati babadde babetinze ng'omukazi wa wangula omukulu terigenda kukola ku luno balina osiiba mu nnyumba. Ebintu ebito ebinyuma tugireka matatu wenkuwangula saati wali topo ogijjemu bura wali ogijjemu n'akabiko omuninkini nako kaveemu ali eri ebintu webito ebinyuma. Kati bambi yatunuulira kikazi kye nekwe byaddala osobola okuba n'omukazi naye ng'okuva ku lunaku lwe yakulaba oba lwe wamulaba mpaka ebbanga lyonna lye mumaze relationship ng'osigala akukuba. Yamubuuza lwaki ontunuulira n'agamba nti munnayi nkwegomba buli lukya. N'asooka ayimuka waali n'amusemberera n'amutunuulira enkaliriza. Kati ki mbu kati mbwe ki osobola okuŋŋamba kyoyagala okugamba kinjogera ng'emimwa weegiri ne gundi naga munnange njagala kugaa nti nkwagala ebitagambika namuwakali eri akaba bebi agwe noleegaga n'amalevu nange nkuyagala bingi asinga gundi okimanyi nkukutteko n'engalo eziddugala kati onkutteko owedde onkwatiddeko ki akafaananyi kaffe mukajjukira
mwekaziza mwali temukalaba msimanyi nze akabakasi okukalaba aya leero sigenda kwogera ku nkeesonyiye negwe nzije nkateeka ewange nene nfuna akafaananyi bwe kati ewaka guba gunaggwa Maybe say this girl don't come up for this house. kati ono teyasangawo masituula naye asabira masituula aleme kudda She not did this house. maloka kasoba ddala tali mu nnyumba eno kubanga ekituufu kyo omuntu aba afunye ku mirembe singa abeerawo nga masituula takomyewo Tracy. n'akubira muganda we babi yamunenyezaawo Come on now. ne naawe My blood. tuli ba musaayi I was just angry now. just wali nabadde munyiivu onsonyiwe naawe ku byogamba mama na biki onsonyiwe I came into the house and I didn't nkomyewo ewaka naye masituula simusanzeewo love. I want to know whether she don't go back to her kati njagala kumanya oba zeewa bbaawe neeyagale bulungi oba aladdayi nalukenge ate yeeyagaliza nadda ne mukati nalukenge nyabo wano si wammwe baakuleeta buleesi oli mugenyi si gwasasulawo nitse bw'oyagala bannyinimu bagende eri but she no come. I don't even need her at all. kati noogola atamwagala yadde n'okomawo n'eddakiika n'emu abeere eyo Let her just go. annanga abeereko eyo omuntu afune ku mirembe ewuwe yeegazaanye I will. Kiss. amugamba nkuyagala ojja onywegere bintu bya flying kiisi ebyo birinako history nalongo katonda tali kusonyiwa ku kyewankola ate noŋŋaana ne obanyige ka vidiyo nkabateerewo wano nalongo balage kyeyankoze wama kateekewo ka vidiyo mulabe nalongo kyeyankoze kale kaako mulaba siddamu kuwa nalongo flying kiss nono kati balinga gwenyabo Did I not tell you to remove that food? sikugambye ojjeko emmere by'ofumba Mercy. ne masituula It's noodles that make him. ndi mu kufumba noodles tezirwawo Don't worry. In 5 minutes, I will take. mu ddakiika 5 ngenda kuba njijjako I look like a gwani agambe nze nfaayo Why? ani Did your stupid boyfriend, did he ever tell you? eyo embwa Refuse ya wano that before. yali egguzeeko ku gaasi yali nange It hasn't gotten to this now. ne lwaki tutuuka ku kino Why are you trying so hard to provoke? mazima lwaki mazima ddala nkyokola Trying so hard to get me angry. lwaki oyagala nyiige It's your fault. buzibu bwo Caused all of it. gwabireeta bino byonna Since we've known each other. singa bukyanga twemanya twali tuyombyeko yawombuulire Because we have always respected. tubadde bulijjo twewaŋŋana ekitiibwa Fresh. buli omu ng'awa munne ekitiibwa Since you decided to come in. naye okuva ewajja wano n'ekyo ekisajja ekinaku ekitalina makulu It's my wish. mbutuufu Then get ready to face my rock. kati beera mweteefuteefu okusisinkana nze omubi Go to the kitchen. kati genda mu kiyungu Get that stupid noodle. ebyo by'ofumba ebyekisiru binudo obiggyeko kati oba biyidde oba tebiyidde Bless you like my sister. wabula masituula olinga sisita I wange want to have issues with you. mbutuufu sagala kuyomba naawe namugoji mwana Tracy, yes. ndi mukugamba okyatudde njogera otudde ye mukama ngu ogenda obiggyeko genda oggyeko ebimere byo nange njaga kufumbira mwami wange jakamwe mugula gaasi wano lokatewa yomba ne mukwano gwe naye nga kyekimutuusa wano bannange bawe yajja namusanga bebi okola biki bino naawe ebyekisiru ndeka So it's like this now, eh? Like this. No, you should have told me that you like. wandiŋambye nti omwagala gundi bebi oli musiru You should have just told me. Okay, you want to ŋamba bugambi kati oyagala kwebaka naye omwagala omwagala laavu lwaki oli kusaidiye tolina kuba kusaidiya yange gwe You're not siding with tolina kuba kusaidiya bebi okisusa pulizi togenda kubonyaabonya bagenyi bange bwotyo me. Okay, you want to be. kati nkuba taata nange bino byenagamba gavumenti egamba tokuba bayibuli egamba tokuba poliisi egamba tokuba maama akugamba tokuba omukazi akugamba nkuba mbwagwe nkuba ate olukiisaamu empiru mu kitundu nga kigenda ku poliisi ne bamaama
era wosanga ngali abasajja abakuba abakazi kyemukola kibi naye ate ebiseera ebisinga omukazi aba akuprovokinze ebyaddala n'akutuuka ku nnuuni naye osabanga nnyo Katonda n'akuwa obusobozi obufuga obusungu bwo osobola ofuga obusungu bwo naye mwana kazi ayinza okunyiriza n'owulira ngaoyagabampoolo naye nga tekikkirizika si kirungi oyo mukulu munno si mwana wo ano omwana wo okuba olekamu yamugamba munnange nsonyiwa bano bagumya we bati naye kabulaza nze tongumiza mukazi wange bw'otyo ne woba omusanze akaaba nze nzekka nzakkirizibwa omugumya bwe ntyo bambi namugamba simanyi lwaki yeyisa bw'ati naye nkusaba bambi tobi ye tabimanya posi yano tomutegeeza kubanga kijja muyisa bubi nnyo suubiza tekijja kuddamu kubaawo ne bwetufuna kyamunyiga mukazi wattu omanyi okuba ng'oli mukwano gwe ekisooka okuba ng'omumazeeko emirembe atuuka okulwana naawe si kirungi naye nga tebiyisa bibi ebyamasituula mukazi wattu yakaaba okuva fayiti we yabeerawo paka mwami komawo yamusanga nagamba bebi kyekibadde ate kikitompadde adde kuhagoba okaaba bebi lwaki bana kyekikutuuseeko banayi bamugambe bugambe nti kino I'm just sleeping. No, just mbadde neebase. Siri mukaaba. Kwebaka ddala. Babe, are you sure everything is okay? Baby, buli kimu kiri okay? Yeah, kiri okay maama. Bananga amunyegeko bunyezi nti embwa enkubye. Ayinza obbafuumuula. Lwakuba tebamanyi nti ye boosi. Bambi n'amunywegera naye nga bambi amaziga gamuyitamu. Ekyamazima waliwo ekisukka. Waliwo ekisukka nikireetera bamaama okutendewalirwa. Kankuwa sinali emu tosobola kubeera na mwana tu naye nga tolina busobozi bumuliisa. Asiiba enjala alumu enjala ate gwe okomawo oyagala kugalabanja. Segera. Waliwo ekisukka bambi. So wekawanika ate oluusi kaba katuufu naye omuzira yalemezaako olemezaamu owangula. The same as yours. Kati munaye yakola oda n'asaba ono amufumbira ebyayagala n'agamba bampe oyo byayagala era kyonna ky'otaddemu baleetere ku kyokunywa nga sinaleeta byakulya tewali buzibu leeta lumu byakulya wabula ono omukazi ali hardworking ensonga lwaki mwagala munnange n'agamba n'ekirala the head of operation. Kati omukazi wo wamufudde head of operation. I will ask the general manager to issue. Atandika ddi njagamba general manager atandike. Banange ebyaddala. But you must know that. Omukazi okimanyi nga yafuuse head of operation ebikyali mu ngambo tannaba mugamba. Sometimes she receive money. So don't you think that she might come up one day and tell you to leave her? Kati wulira ekigezo ekiddako. But you know, ega mwana olaba. I think I have it figured out. Okimanyi ndabika nakikwasaganyizza. I want her to have a few. Mbadde njagala mukazi wange we kati afune ku ssente. She will be knowing that I don't have. Ndabe ye waaba ayina nga siyina. In Mark's house. Kyekibaawo. I will monitor her for a while. Ngenda sooka mulabirize. Wanaayita ebigezo. Kwegamba baagala kulaba omukazi waabanga kati ayina ssente anaafugika oba tafugika. Nemwe bantu mmwe bino ebintu mbiranga ebyokuzanya. Naye courtship etwala ebintu bingi ekostinga kintu kinene abasinga mumaliriza temunnaba tuva buvi eri waggulu n'otomera mwana wa muntu njagala kuwasa nno. As far as asking her mother 100K. Kati ono yasiima. So I can get. Nagamba okimanyi mukazi wange yagenda n'asaba maama we $10,000 mbufuna apartment. Gundi oli serious? Ibyadde. N'asaba maama we sente azikuwe mbofune ennyumba. Nego ebya mazima nayiga babi mukazi mufumbi. Gwe mukazi mufumbi banaye emyaka 10 emabega. Ono yamugamba guno omulembe abana ba TikTok ebyo tebabikola. Nenga njaga okubuulira amazima abakazi batona abakola ebyo si bonna bannasiwa mukange emitwalo 10 asobola okugabana ne bbawe bali basatu
ku 1000 wemba sibaze bubi tobo 10 nalusanze wanna 3 nembawulako kati mukazi wattu aba atudde wano alaba ku TV bali eno gye baba budamya kati n'abakyala n'atuuka oliawo onyumirwa kazannyo koogerere mu ddoboozi lya Vijay Joshike ali ka firimu ka Joshike yabijjako n'ateekako TV Vijay Vani MC ku ssaawa 4 ali mu kwogerera kinejeri olaba Joshike oli abadde atadde mu firimu yataddeko TV oba binyuma oba tebinyuma oba mawulire oba bisolo tagala mmanya ekikulu alina gwamazeeko emirembe ne mutuufu waliwo obuntu bulamu ebusuka n'ogamba oba ntambule butambuzi mbaviire ntambule kirenzizima kikazizima oba kiwalazima mbule oba kubulambule naye ng'olowooza ebya TV byabaddeko kulumya ono kyabadde ayaga kati mukazi wattu aba afuluma ono najja noonya omukazi gwe bayita Neiga Babi kiki waliwo obuzibu bwonna nze ndi derivala nina bitereke ono gwe njagala nagamba yenze Neiga Babi nagamba olina ku kaadi yonna kwensobola okukakasiza obaye gwe nagamba kale kankulage endaga muntu yange oyo yenze kale kati ono aleese ekitereke bano aba derivari aleese baasa agireetedde mwana muwala n'amugamba sayininga wano naye nga gwe olowooza ebbaasa eno erimu ki n'asayininga gamba weebale kati mukazi wattu Neiga Babi ajja abikula ebbaasa eno gye bamuwadde alabe ebbaasa eno esoma ki yabikula ebbaasa n'asoma bana nga bamuwadde omulimu head of operations TNG telecommunication agamba bannange nedda nfunye omulimu bannange omuwala bamuwadde omulimu nate twasembeyo okumanya nga batugamba nti head of operations yagenda okusalawo oba masituula na mugoji adda mu ofiisi ye oba bamugoba kati kubye n'amasituula byakoze mwana muwala ono twagala tumanya anamukkiriza oba nedda tamukkiriza amasituula kyekigenda omutuukako yakubira maama w'essimu n'amugamba maama anfunye omulimu omusajja gwe waŋŋaana yanfunidde omulimu guno maama maama anfunye omulimu ebyaddala I'll come celebrate with you later. Gwe kiringa kubeera awo n'ofuna omulimu mu kampani ey'amaanyi oli manager mu MTN oli manager mu Airtel oli manager mu kampani nga JKP gwe ekyo kimanyi yasanyuka abadde afulumye n'ennaku ye bambi naye yayingira musanyufu teweeraliikirira amaziga go gagenda kuggwa akaseera kaake essanyu kajja ensonga zo Katonda azikolako. Please you get a point, just give it time. Kati bano bali mu buliri. The manager said the head of operation will be resuming work on Monday. N'agamba ku Monday, manager agamba head of operations ajja tandika ku Monday. To move into another office. Ne nange nina okuva mu office gye ndimu gy'aba akoleramu ngende mu mpya. N'agamba kasita munange okyalinayo omulimu ku kampani. You also need to get ready. N'agamba naawe kennyini because they will call. Ojja kuweebwa omulimu kubanga baagamba head of operations. According to the manager. Asobola okuyita. Query you, then decide whether you retain your job or not. Omulimu guyinza omuddizibwa. Nolowooza akyalina essuubi. Mmanyi abakazi. Kazi wano olusiddiiki lungi. Ye muli alowooza nti singa abadde musajja head of operations. Alisi yandi mukutta awaluma. Musajja nakkiriza. I don't know. Yandi mukoze bye baakola chief.
Toby for his taxi business because he just dressed as if they were kati yamubuuza bano baliwa nti munnange simanyi oba balinayo batandise ka bizinesi afulumye nga yenna ayambadde ng'oba omukungu weewa why kale tewali buzibu kasitaffe weetuli come to daddy come to papa jangu nko kati okudda ewa Nalukenge Steyira akwata n'akasimu. Hello sister. The latest employee. Gaba wadde omulimu omupya. The HOO. HOO, Head of Operations. Too much. Bambi nkunyunyumiza mukwano. The first thing you go do for me, omanyi kyogenda osooka okunkolera? Just sack that game. Sooka ogobaako nalu. Happy. Sooka ogobaaka namugoji nja kuba musanyufu. Table don't turn this life. Akakase nti nno buno obulamu. Tables zikyuka. Wali oyisa obubi nga kati yalina okuyisaawo. Kati owulira essaala z'abantu. Kisinzira ku bikolwa byo. Woyisa bubi abantu era bakwagaliza bibi. Awo nsinzira ne ngamba nti Mukama onnyambanga. Nembeera ow'omugaso paka wensi omuka gwange ogusemba. Era onnyambanga ligase gyendese esigalengawo. Naba naasigala nga bagitambuza amiina. Kati ono essanyu lye lyajja okuba nalyo nga bamugobedde masituula tamanyi nange yali experiencinga. Musanyufa. Bambi. Naye nga kakazi katukafunye omulimu. Munnange kumande nga bukya. I am Mrs. Zara, the staff downstairs. Kati ono ng'ajja mu ofiisi eya HOO. Amugamba munnange bangambye nzije nkulabe ku nsonga zange agenda okukyuka. What? Kyamugwako nga mukwano gwe gwabadde ayisa obubi ye HOO ayina okusalawo asigala mu kampani eno oba tasigalawo awo wennyini kusinzira ku bikolwa by'omanyirawo nti n'oli mugobe wa juzi nga yeye HOO okusalawo kwe kuli ki? Yasibira mu ofiisi ya manager nga n'amaziga agamuyitamu ng'akaaba bye yakola abimanyi. Katugirabe omwavu tafumita. Agenda okugira bw'ati. Messi, why are you crying? Masitula lwaki okaaba? Ekyamazima akimanyi ono mugobe. Today is supposed to be a happy day. Leero olina kuba lunaku lwo lwa ssanyu. Kubanga HOO agambye ozizibwe ku mulimu. I have to cry. Nagamba nange nina okukaaba. Lwaki? When I found out that wenkizudde nti mukwano gwange is the new head of operation, ye HOO mulonde. I already made up my mind that I lost my job. Nkitegedde nti nfuiriddwa omulimu. We live in the same house. Munnange tubeera mu nnyumba emu. And I have been so cruel. Ate mbadde wa kisiru nnyo gy'ali. Not because of her. It's si lwakubanga ye. I have issues with her boy. N'olwokubanga nina ebisongasonga ne bbaawe muteeka. I've been so cruel to her. Mbadde muyisa bubi bambi. So mbadde sisuubira nti ayinza okumpa ekifo ku mbeera gye mbadde mweyisirizaamu. Kino kye bayita golden heart ladies. I told you that for the MD to appoint her to occupy the post of head of operation. Nena gambe MD okumulonda. She must be an extraordinary. Yakakasa nti oyo extraordinary woman kuba ekyo kifo kinene. You have to forgive yourself. Kati gwe weesonyiwe nga gwe. See, life is a teacher. The more you live, buno obulamu musomesa. Gy'okoma okuwangaala, gy'okoma okuyiga. Try and leave a good memory. Kati gezaako okubeerawo oleke memories ennungi mu bulamu bw'abantu b'owangaala nabo. Aga munnange enjiza essomo neyanziza. Bannange kino kibeere kyakuyiga gye muli. Gezaako okuleka good memories with the people you live with. Ebyaddala. This is what we need. Mukazi wattu alina kye tuyita golden heart. Bannange yamuwa omulimu regardless ebyekiyisa ebyekisiru
yabadde amweyisiriza kuba byogeramu ewaka. Ne mutuufu yatunuulira mukazi gwe omanyi ng'omuntu gwe musuzza ate munene kati nnyo ye mukama wammwe ate nga temusobola kyebeera. You can't turn it. You were the bosses, now you are the employees. You're not saying anything either. Mugamba tolina kyoyogera njogere ki maama? I'm happy for Tracy. Ngamba nsanyukiddeko Tracy. Igwe oba omulongooseemu? Yes. Nze original. Tracy and I have been friends for a couple of... Munnaye nze ne Babula tubadde ba mikwano okumala ebbanga. We were best of friends. Twali ba best friends. And that's why we decided to... Ensonga lwaki twasalawo na kusula mu nnyumba emu. Tracy has a good heart. Ekituufu kiri nti Babby alina omutima omulungi. I only misjudged her because of the hatred I have for Toby. Bambi, just mbadde muyisa bubi ku lw'ekibeera kye nina ku Toby. Ne nkusaba. Try and find a way to accommodate this. Noonya engeri gy'osanyusa abantu abo. Tracy is now our boss. Kuba kati Babby mukama waffe Has the power to fire us. ayina amaanyi agatugobya. Even me that have not committed. Let alone you that has committed lots of atrocities. Wandiika ogambe So, tibikyuka. to treat her with respect. Bambi gezaako okumuyisa obulungi n'ekitiibwa kyonna. Agamba nja gezaako. Well, I already made up my mind to be good to Tracy. Kale wemba ndi mulungi eri Tracy. I mean, she was good to me in the past. Kuba naye yali mulungi gye ndi. So, Kati I have decided to show her love. nsazeewo omulago omukwano. But do you think she will still want to stay? Nolowooza akyetaaga okubeera wano New status. ku byonna bye tumuyisizaamu And do you- n'okuba nti kati munene era olowooza she would want to keep that her poor boy. anaasigaza oyo puwa boy gundi naawe. Stop it for once. Lwaki abantu abo tobeesonyi? Gwani yagamba mbu omukwano gusinziira ku status? Well, Why? I already told you that I'm cool with Tracy. Nkugambye ndyoke ne Tracy. But as for Toby, Naye ku lwa I want to hear. bazibu posiyana saga awulira bimukwatako. I have told you before that Toby is a great. Gundi nkugambye. Indeed. And then come to think of it, there's a kind of luck that follows that. I mean, look at it this way. Ne kwe tokiraba. You know the number of people that apply for that job vacancy now? Why is it that only Mu bantu bonna abapulayinze lwaki oyo yafunye omulimu? we transferred his luck? Olowooza emikisa gye tegivudde ku Toby ne gidda ku mukazi we? No. Bambi, You have to start doing it. tandika okweyisa obulungi. Don't expect her to be doing chores while you are working. Muwe ekitiibwa. Kubanga oyo madamu waffe. Oyinza omunyiiza. I think you're right. Oli mutuufu. And speaking of which, Kati let me go and make dinner for everybody. kangende ndowooza nfumbe ekyeggulo ffenna tuli banaye mukama yeebale. Okyuse mukazi wange Katonda yeebale. Progress. Mbw alokose. Namugoji basitula alokose ddala. Ebyaddala oba. Ladies and gentlemen, ebintu bikyuka. Awo Nox n'awanika obukono. N'agamba nti nno kakko ne wano. Katutandikira akatundu akagenda osembayo. Tumanye biki ebyaddirira. Byolaba ku screen. It's me, your boy VJ Joshke, a video of mobile value created by both you and me. Salongo, see you, my besties.